boys. And baby, Avata Ila Mutawana. Hey, Avata Ila Mutawana. Mami asoka atubuzeko. The beautiful baby. Nya wali otia. Yogira kwenyo. Ndi blondi. Masi ya mtie mwenyewe ni rasabu. Kuma ube. Mkati tubuzi. Baby deo, oli live kubuke detata. Soko mabuzeko. Okay. Ababu kede TV mgama mtia. Ababuza kubamita baby deo stop Uganda. Savaswa. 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 Uwamanya genja ulo. Tukubemu kari akaimba kafe na uvamu malala. Kawanga yogera chiche chakuta. Na una baba sajia batabuse bambi yogera uo. Akawanga kagana, eyakuba kurongo namba. Oliva ya nimba, titaina musajja netwe yagala. Buyimba buyitirivu, nyomba buzizako wakati mukitibwa. Deo, ono gwe bali bagalo tubako. Ono, mama wabalo ono gula uninae. Na ye chenja ule, shiduo. Eze nsonga, tuwa zimaliriza mombera yona. Mombera yona munaangi. Kati omukyala uwo mu bulamba lamba. Uwo mu bulamba lamba teri teri. Ati yabera wani mu bulamba lamba. Juma omukubira kyebikonde. Iza wange mu bulamba lamba kati uwo. Juma omukubira kyebikonde sibo. Juma okuba waki? Ah Juma oyo. Yali mukwano gwange okuvedda. Bira dala mbiri mukaga. Bera yonna yonna ne tujja ngera bamuze mbira wa social media okwo. Ah ne tutuka mu mbera. Tiye nayagala gaweleza nayagala okola shi okunsigula ko mushala wango amuzale musebo ne kubala yaweleza messages mpitirivu nyonyonyo nga za mukwano guli ogwe chimemeto gula gambo ate ye amwagadde na nyo kusinga nze na nyini zitata wa bana ne ngamba musaje yagala no gulira mukazi wange moto kachagamba yali nyaboda. Chaga mukazi wangu ono ngabwo mulaba atambulira mu taxi kati ebyo nabyonna yabikola nga mugamba mbuno ngera bwe mwabirabye mu mbeera yonna komawo nabalonda bulungi mu mbeera yonna kibuliriza mbono mukyala wange bwakereko ekyasingira ddala okunnoma ne bwe mwabirabye n'ebyavuddewo kye kirungi ekiriwo. Mbono akere mu taxi agende jinja singane ati mugada wange mukwano gwange so kakati ngawe nafuka musajja mukuru ompuliriza ngawe nafuka musajja mukuru ti tianti ate kakati omuzana ali mu rusubo omuzana agenda bana ina abasu agenda fe tumulaba wano kwanze kaninde agenda yalagawa amba ndi awo omanyi fe ngabo tulaba wetu ki tutubira na password mu masimu. Tituina byetukukusa. Buli omu yeye. Mpuliriza. Buli omu yategeera munne nnyo. N'obukuumi bwennyini bwe tuyina obw'amaanyi ag'enjawulo buli obw'abazeeyi. Kati mba ndi wano ng'ono muzaana agamba. Lengerayo mukwano gwo ebintu byakola. Uno yampeereza message. Kuzi message ge gambe kati ati zizi no zisoma. Yonna byonna ne mbira bade nale bina ne mbisoma. Byesi sobola baga mbakati. Naye nga bya mukwano guli ogwe chimemete. Ompuliriza. Tata. Guli ogwe chimemete ogwagala okutwala acha cha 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 cha. Chibuliriza. Guli ogwe chimemete ne ngamba naye muganda wangu ono. Olukiiko luyina otuula. Chibuliriza. Ategeere nti ono mukyala wange okiwuliriza ategeere nti nze ndi mwami we ategeere nti ono talina kyajula mu nsi muno newankubadde ayagala nga byonna byonna bwe yali abyogedde ompuliriza kati olukiiko lwalina otuula mu ntuula yonna akangavulwe era ekyo kyabadde kumukangavulamukko namukangavudde ompuliriza ane mukangavulamukkaawo. Kuzi tu inakola chintu chifana na kwa WHT. Nesuka mukanga vula muka ategere nsonga. Kufatu omula lata muti. Bana abakazi vivasi ngo kusa abantu munsimu. Wawe narinyi mba kawanga yugira na bagamba. Echisi ngo kusa abasajja. Akawanga kaagamba. Echisi ngo kusa abasajja. Chichi akasa.
kakati wano wibasingo kusaba sajja baba bakazi entalo zonna mu nsi muno zitandikira ku bana abakazi era mubawulira mu kugatali konfufu atagatali konfufu abagala bana byonna ndoza mubimanyi bulungi byensinga okulaba bya gundi bana yakimpiye munne gundi yakoze bwati ne bwati bamu kakati nga nebyo nga bibeera mu famire yange eze sabaswa inze sabaswa nze kibati kisoboka woma kyali kitya kakati kibati kisoboka kyali kitya naganye nakugambye gwe woma woma kyali kitya obusajja oyo ayatandika atya amakulu mu show fans bakusoke yadala ndiye guys je mpaka shara banani boba wasala okwagala omwagalwa we si kirungi mu shitinga boba ulianga tonna sala awo ngoli amutima go tonna sala awo gira obireka oba gira olinda ko kubera mu kombo na ebanga amakama yatabuselwa bintu ebyo gundi yayenze ono namukutte n'ono ebintu byo kwekitinga so bashara banange n'aba mibobola bana tonna tuka kuwasa artist gira ngo obireka paka gono funo yoko sobolo okwesiga oba gwe mwesigangana utaba mukomaka sobolo okutendera era tuyanza kwebala okubeera omwesigwa mwevale nyoyi kalile tala kakati kwa mchalo mwasadi wachite mtoko wa hivyo hakuka hivyo dinisa mweva kugambe wabwe tevambanyi te wampi tanzenga chali huo kuwele kila mnimo kuwasa hivyo bebe ewaka tevambanyi ewaka vambanyi wabula tujaba itamukada katufu akafa kalala kubanga ebi nitu lepi kuwata gana no kuagala Ovi kwa tukana nakuwe wasambaga, buli chimu chibera process by process. Wechogamba anti osoboro kule chintu ni chibera perfectinga tochiwa devude. Mpuliriza. Ochiwa time. Ochiwa mo time. Kuvango mtu nirua funo lubuto silwa zala. Gunebo yagalo zalo, tia mangu dala, ngakati chikana suka. Isa tusobola zala ngi chisira tachina kula chitu, chinda tukana. Ebuli time. Wegende ebeerawo n'owaayo time ofundikira ofunye ekyo kyennyini kye weetaaga. Bubaka kibwa abasajja abakola emize ng'ejja mwana mulenzi oyo. Okay, obubaka bwempa abasajja bambi mu ebitiibwa bakazi b'abakyali bammwe oba bakazi ba mikwano gyammwe. Mubawe ebitiibwa. Okiwuliriza mubawe ebitiibwa. Oli abeera yawasa mukazi we. Nze ne luli ne bwe nalinga nkyakwanakwana emabega. Eyi mbanga gye nava nga nze sisobola kwagala mukazi nga sose mubuuza ku status ale ne mbwa nnimba nze nayimba Oliver yannimba still nteeka waawo okunoonyereza era okw'enjawulo ebyaddala ali yekkango no bwe namufuna mpuliriza kubonoze sabba mubbe mukiwuliriza namufuna nga mukyala wange ne mukolako okunoonyereza ne mukozesa emikolo emikolo gyonna ne tugikola ng'ekituufu talina mutawaana ngera bw'omulaba kakati ne tuba nti paka lwe yafuuka nti wange ate mu kufuuka wange kakati ne kiba nti ate oli ye naavaayo n'obanga nawe bwe wafuna mukyalawo akufumbira ewaka bwe paka bwe mbawa ate oli ye najja n'amweyagaliza sinakindi n'amuzaala mu n'omwana okiwuliriza sinakindi n'omusigula n'amusigula so kati embeera eyo ate ne gavumenti guno bubaka nabwo njagala bugiweereza bateeka essira bano bamemba ba paliyamenti ababeera mu paliyamenti nga bagenze kuteeseza ffe abantu ompuliriza mutoolo bateese ku bintu ebiyambira ddala abannansi bennyini ebisingira ddala obbaluma gwe ngamba otya mbunno oli bwakukwata ne mukazi wo mbunno akuwaayo bw'okwata omusajja ne mukazi we mbw akuweeyo olukaaga olukaaga luwasa omukazi oyo yenaze nga nkuwa olukumi kiwuliriza mpozi etteeka eryo njagala balitereezeemu tubijjemu olwali etteeka eryo litereeze kubanga abaalibaga mu myaka giri ng'olukaaga lw'amaanyi ni kati ensi yadduka dda sente zaakyuka dda so kati amakulu mu kyo mu bibonereza ebisingira ddala okuba eby'amaanyi ebyali baddewo nga by'amaanyi abo bamemba pa paliyamenti mwali badde muteesa ku kintu kino kibeere kyakukwata musajja yenna ku muka musajja ekyo kyekibonereza akifune abantu batandika okuwa amaka ga bannaabwe ekitiibwa naye munnange wano ofiisa enanga era I respect you omukulu enanga ow'ekitiibwa wavaayo n'otugamba nti bwe bakwata mukazi wo
mukazi wo bomukwata no mutuletira mu mateeka tugenda ne tukwata omusiguze akuweyo lukaga banange ekintu ekyo kye kiviiriddeko abantu okubanga kati betta bonna besanyizaawo